Okay, mwebale tugoberera, mwebale nyo kubanga mtu supportinga, no kutu sake virozo. Thank you so much for the good work you're doing. I love your support. Mwena, mwukula chama yu kubanga mtu wagida. Beef Organic, Jesco Beauty Center. Ya tu supportinga, atenga kujanjaba. No una, obula doba ukuruma. Okufedra munda, paka kungu. Atenga abagala okusoma internship okuba ku namba esimu 0703 9 6 52 noyambi kwagamba kikyali mwambi ankulu kwago ku M&S manga webali kukibeeramu ikawana n'oguza abantu amporoti. Waliwo omukyala omukulu Prince Martin Jiko mumanyi oba mumoyo omugayi promoter yenanyini maduka ga Praise Shops nadali duka eri ku MM Plaza eryo ono yakwata mukyala we nga yamukwata n'amukuba emigga emizibu okujula okumutuusa ekaganga. Ono ekyakubya mukyala we kyali ki? Omukulu ono yavaayo n'akuba omukyala emiggo n'ama nampostinga ku Facebook ku social media kwona n'ambunyako ng'amulanga kumwendako. Prince Jjuuka agamba nti yazimbira omukyala enju n'amugulira emmotoka n'amugulira ne business n'amuteeka mu dduka emirimu gyabwe. Naye omukyala okwenda kubadde kufuusa okwenda ng'akyaza abasajja mu dduuka lye ne bamwebakirako mu dduuka lye bunnika ye bw'ateekamu ssente omukyala we yambulira mu dduuka abaye ne bamukala katiroomu. Bwato n'anyiiga omukyala n'amuyinamu abaana basatu n'amukwata n'amukuba emiggo giri emizibu n'amuleka nga alina atutula ng'ekisodde. Bakibooko ziri zennyini ezaddala anti omulaba ebifaana omukazi ebigere gyeyabbamu emiggo. Ono yamusabula lutali runo ng'agezaako mulanga bwenzi teyagamba nti kamugobo bakakole ki wabula yamukuba miggo kumujja ku bwenzi abasajja abasajja muyina lo awa ya awo njo kuwuliza ekibuuzo goyina ali ku lifestyle awansawo singa obadde ggwe nga okute mukyalawo mu bwenzi this is for the men specifically namu abakyala mujja kuwa ekirozo kyammwe naye bwoba okuta omuntu ng'ayenda bwoba obadde mukyalo oyinza mukolera ki ye bwobeera musajja n'okwata mukyalo ng'ayenda nga mumbeera bwe wakadde Brenda namuyomba ne bamusabula embooko okujula omutta. What can you do? What would you do? Wandigenzera kirozo kya mukulu ono kumukuba miggo oba wona lodi okumanya anyiiga yakuba omukyala emiggo n'ama nampostinga ku Facebook okulaga banne bonna kyamukoze n'ama n'agaane ba kasitoma be nti munansonyi okugala edduka okumala ekiseera naye ndiggaddewo lwa nsonga abadde alikolamu mujjemu. Njasoke mu disciplining nge maro mukalakata emboka aterere amaro musabula emiggo nalinya nagende ebweru agenda funeo ka business trip abeko byakwasaganya atamaladde naye atagavudde ku nsonda side ze mu family yaba babiri wajjuko omukyala teyalopye ku polisi yadde okunoba yadde okukola ki mwetegefu nnyo okwaniriza bawe ng'akomyo ku kisaawe agamba nti yo misanguli ku ye tayagala bawe asibwe lwa nsonga ye yabadde alina omusawo gwe yakkiriza nti the blame is on her. Mwami Jjuuka, wachikoze. Mulofiti wachikoze. Biyo mkaze emigo elabu watu nula. Ya. Yenafunye ibo mbola. Linga chisode kati. Umudu wa the beautiful word. Wenzi no webide ete bibu na bina. Just can just imagine. Umusaji okubanga ini moto kaji kuwa. Senta alita. Bulicho ya gara wakawe chidi. Neno sigala ngoyenda. Mbutufu. Mwami Jjuuka, li musaji nechitundu. Kaka mkume mboko. Sijia kugoba dokola chine. Kaka mkusabule. Ne kukube ensi ekitegere yamulijja emiguwa n'amukuba giri emizibu n'amuleka nga don't be sensitive naye munnaye ebintu bizibu laba embookezo banna kale Mwami Jjuuka sebo webale taata omulimu ogwo wadde ng'abantu bangi bavaayo ne bamuvumirira nga kuliko ne bebe kulu y'omu ku bo n'abala bangi comments about him naye mwanattu ekintu bwenzi kiruma omukumanya munno nti akwendako muganda wange tomanyi kintu bwensi kigenda kukyekijirako obwenzi bugirako ebintu ebirala bingi obulwadde okutta ofa mu bintu ebyekisirigo oli mukwekuuma ate gwowekuumira yakola gwakwenda you don't know what comes with expense ey'obwenzi obwenzi buzibu by the way buzibu ate bubi at any cost at any level obwenzi tebunyuma kukola so omuntu akubye mukazi olw'obwenzi as long as kisusisawo kyange kuba mwana tukiruma kiruma waliwo embeera omuntu mwayendera nawe nebikugwako. So mwamukyala Brenda katusobe tolikiddira ekyo kye bakoze ate ojja kuddamu weetereze mukyala w'abaana basatu abadde ayenderanga mu dduuka lya bbaawe embooko n'evuga kale nze wasa Emmanuel mwebulenyo kwanga mutugoberera.